na mugwanga lukaka kasa abagendo vuga nya kuntebe yobu kulembeze bwe gwanga era nga abasinga obunji batandise kampeni zaabwe. Olwalero Uwire Mayambala lwatandise kampeni ze era ng'ono obwedda atambulira mu kamotoka ke n'akazindalo waggulu sako n'abakumi abamuweebwa. Mayambala olutuuse mu bitundu ebimu n'atandika owanyisiganya ebigambo n'abavuzi ba boda boda ababadde bamukuba olwali. Koyo mulabye yakola komedi naye alina kudda mabega wa Kyagulanyi. Aina efetu mai Bobi Wine aina kuda babega wa Bobi Wine pom aze ayagala akalulu naye singa akole echafa yo nade babega Bobi Wine nditwala okulembeze maso kiba chimukolera naye yo byaze ndi yesimbawo yekayeka oba wali wa mulema babega tetushimanyi ono agambye nti singa afuko omukulembeze wegwanga wakuwa ebifo ebyamanya abo bavuganya nabo okusingira ddala bajeno abasatu sako nero bachagula center mu okumuwa ekifo kya minister webyaka temba ne nyimba. Emikono jange nisaina na burumasire, uwendera yeye simbi. Na ye ideas, uwendo uonza iso kwa la Uganda mumasu, mvina. Nina vision no kusinga, umunene kwaita jenu. Banandu, jenu kusinga vision kubanchari mburuka. Mayambala era ye unisi zabantu, wabasabi wa musondele sente, zo kubise vipande sako neze motoka. Asobole okubunyisa ekigambo kigendo mute kama ntebe yobu kulembeze bwe gwanga. Uyugula kusonga nyingi nyo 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 dara. Nayenda manifesto sa usafanya mwantu, kubanga sina motoka, sina sede za ntambula, sina makuta, sina posta. Nayenzi kiza ndi uchumutu soroka, muimilie nange, mwrabeti siku soroka, mbakaka sida chikulachi, chitja kusoroka. Ono, atuseko mu bitundu ebiriranye Kampala, nayongera okuyega banna Uganda, bamuyirire obululu. Lubaga North Kasibante olwalero lwatandise wenja akalulu. Kasibante awakanyiza ekya minisitule y'ebyobulamu okubongeza abantu ebibiri bokka era n'asaba we kiba kisoboka babaleke bekebera abantu nga bakozesa obuma obupima ebbugumu. Atasukka alina akalwadde kakawuka ka COVID kwe kubanga temperature ye esuse 37. Bino ebyokutugamba abantu abiri, abantu nsanvu, abantu bibiri tebirina makulu. Tebalina okutugamba nti buli ayitawo gwetegeka mu kisaawe temperature bwebe esukka ku bweti mugano kuyingira. Nicholas Nduga, Delta TV, Amasukkulumu.